emanyikiddwanga eggwanga erya China. Mu maaso awo ninawo Poland era saagala obeere nga ogisubwa. Tugenze mu ggwanga erimanyikiddwanga eggwanga erya China. Eno yonna gye tuli mu bunkenke. Tuli mu bunkenke. Kati owulira ntugenze mu China omanyizaawo kuba jjo twalabye embeera yaabwe n'eggwanga erya India. Kati ate tulaba mbeera ki ndala mu lunaku olwaleero ekikulaga nti abasajja buli wamu gye bali eno bali mu ndwadde eza COVID, eno tebatudde mu byamagye. Gavumenti y'eggwanga erya China ekulemberwa omukulu oyo amanyikiddwanga Xi Jinping. Oyo naye constitution y'ekibiina kyabwe ekya CCP, China's Communist Party, yagikwatako kubanga bayinedde enkola yaabwe. In fact mu China wobanga gwe president w'ekibiina ekyo kitegeeza ekisanja ekiddako oba ogenda kubanga gwe president wa China naye luli baba wange emyaka 13 naye no constitution yagikwata 13 ng'obukulembeze bwabwe bwali nti emyaka 13 bakinaki nze mbadde nkulembera district eno mbadde mwena muvaako si mukulembeze yekka bonna ate teriiyo bya kisanja kirala ate famire yammwe tebagikkiriza ate kuvaamu muntu mulala n'endala naye efuneyo omulala kati kibakakatako mu biseera byo obutaswaza famire yo n'okolera eggwanga in a communist way. Era secretary general oba general secretary oba Communist Party Xi Jinping ne prime minister we Li Keqiang ekintu bakiteekamu engalo era basuubirwa okutwalaganya emyaka egiwerako mu maaso awo. Ggwanga lino erya China oba People's Republic of China ggwanga kadde nnyo era nga liweza abantu akawumbi kamu n'obukadde 4+ era nga likavalinga square kilometers 9. Ggwanga lya China era ge gamu ku mawanga amanene lyakusatu mu mawanga amanene oba obwaguuga mu nsi, naye nga liyina jurisdictions ku provinces nga 22. Ggwanga eryo erimanyikiddwa nga eggwanga erya China. Byafaayo byalyo bingi. Yewavanga oluguudo lwe bayita Silk Road olwo lwalingako ebyobusuubuzi ebyamaanyi okukamala nga lujja ne luyingira ku Mediterranean Sea ne lujja ne luyingira mu Africa paka mu bwakabaka obwa Monomotapa mu Zimbabwe mu birombe ebyo ebya zaabu nga bajja ne bagula omunnyo mu bitundu ebya Mali. Tuli mu emyaka ng'egya 5 BCE ne bajja paka mu myaka ng'egya 7 CE oba AD. Mu Mali bajjangayo omunnyo mu birombe ebimanyikiddwa ng'ebya Tagaza ne zaabu. Vira ddala mu biseera ebyedda abo abasajja be bayiya gunpowder obuganga obwo obuvaamu amasasi abasajja baba China mu biseera ebya Tang Dynasty yaliwo mu mwaka gwa 618 paka 907 907 nga tewanabaawo biseera bibiri bayite bya 4 great invasions. Yewali abamu ku basajja abamanyikiddwa bajeno mu balwanyi era nga yewali strategist mu China akyayogerwako mu ancient battles omulwanyi kakensa mu magezi gwe bayitanga Zhuge mu bali abaddugavu aba China ng'era abaddugavu aba Japan be bayita ba Ainu. Wabula nga ab'omu China balina bakuyitibwa basemanga. Ab'omu Japan originally be bayita ba Masaba Negroes bo babayita ba Ainu.
kati nno mundaawo ebintu bye bali mu kukola China eno mu kulwana ku mazzi n'okwefuga ennyanja eya East China Sea yonna n'obuzinga bwamu n'okutandika kati okuwalaganya okuyingira mu Sea of Japan. Ebikolwa by'amagye ga China ag'oku mazzi bitandise okuyingira mu bitundu bya Japan mu buzinga oba mu bifo ebimanyikiddwa nga Okinotorishima, era bitandise okuleeta entiisa mu bitundu ebya Pacific. Wano kiki kye tuba tutegeeza nti embeera eriwo China gyeri mu kuteekawo. Wentunula ku maapu tulaba ekifo kye yatwala ne kuba boundary kiringa bonagamba nti Kenya egambye okuva emunyonyo amazzi gonna gaayo, okuva eruzira nti gonna amazzi gaayo. Ye lwaki nkompeyalingira ewala nga Tanzania oba katugambe Congo evuddeyo negamba ku nyanja eya Nyamurashana mistakenly gye muyita Edward mwe ate ng'ebasemberedde George gye bayita Lake Gweru not George wantayinawo nyanja ne Edward, nyanja z'abaddugavu. Kati Congo negamba nti enyanja yonna eya Nyamurashana mistakenly gye bayita Edward nti yonna yaabwe amazzi agalimu ffe tusigale ku mbalama. Kati China kye yakola kati etandise okutambula nga yeetooloola okuyita ate emabega w'eggwanga erya Japan, evudde ne ku si eyaabwe. Kati ate ne basala ne ku Japan ne badda eri mu Pacific Ocean kumpi ne besi z'amagye ga America eziri mu Okinawa. Waliwo bases nga 12 ewali ziri ennyonyi ezikyasinze okukola obubenje ze bayita Osprey. Tulaba eri obuzinga obulala busenkanku obwo babutwala bano bo bwe bayita Diaoyu aba Japan. Kati kibalemedde ku ddaawo Japan bagyetoolodde nkola eringa ery'ejjoogo. Kati obuzinga bwa Okinotorishima buli maserengeta eno wansi, era waliwo ne chain y'obuzinga obulala obuli mu bitundu ebyenjawulo obwa Mitoroshima mu Pacific Ocean. Leero aba Coast Guard b'eggwanga erya Japan bamaze dde okukaatiriza nti waliwo ekyombo eky'amagye g'eggwanga erya China kibadde kiri mu kukola survey nga kiketa nga bali mu kupima, era nga bano babadde bali mu kukola operation nga tebafunye permission oba lukusa okuva eri ekibiina ekya EEZ eky'eggwanga erya Japan, Exclusive Economic Zone, ekibiina ekyo ekigikwasaganya kumpi no Okinawa. Babadde nga tebagitegeeza okumala ennaku 10 ekyombo kya China ekyamagye kibadde nga kikulula waya mu mazzi wansi. Jukira waya zino ziba zikoleddwa byuma, ekitegeeza ziba much dense than water, zisinkinga zikka. Kati waya babadde nga bazika nga bakola survey mu nyanja okutandika n'ennaku 10 emabega. Tetujja kwerabira nti ennyanja ezo zoolaba wansi mwe bayisa kebo za internet. Kebo za internet era ojjukira nga bali mu kuba Muammar Gaddafi. Kebo ereeta internet mu Africa eyita mu Mediterranean Sea wansi baagikutula ffena ekitimba ne batusalako nga tetukyali ku internet. Ate China ekola kye tuyita online spying n'okugenda ku kebo ne eavesdropping nga baziteekako devices ne babeera nga batrackinga communication apparatus zonna eziba ku kebo bwe zityo, kubanga abatabu nnyo mu kye tuyita cyber warfare, entalo z'okozesa technology. Gavumenti ya Japan evuddeyo ne yeegugungira China, temujja kuyingira mu mazzi gaffe, wabula nga kiraga beeraliikirivu kuba China niwe bagigamba yeesuddeyo gwa naggamba mu bifo ebyo mu Senkanku, mu buzinga bwonna obw'okwetooloola. Mu Senkanku yazimbamu besi z'amagye zokka.
kubanga China nagambye nejjo erina abantu bangi banoonya ngeri y'okurishiftinga abantu baabwe bafune bwe babateeka. India eri bagamba temujja kusala kujja olutindo yo yalugadde etaddewo amagye ne China gataddewo mu buzinga buno kubanga nagambye ena plan y'okusitula abantu obukadde 4 plus babulete mu Africa. Era enkola gye babuleetamu otunulira eggwanga ng'erya Zambia China yagitwala dda. Era baba bakuba oluyimba lw'eggwanga olwa Zambia we luggwa nga bakuba olw'eggwanga erya China. Nga boolaba wano tukuba oluyimba lwa East Africa eri bakuba n'olwa China. Balina police commander owaabwe IGP mu China mu Zambia. Nti bo kye bakola baagala bajje bakole project ku ggwanga lyo bagambe tugenda kukolera kino na kino ne project egenda mala emyaka 2 oba 3. Kati basitula abantu baabwe babaleete eno we babeera eno bambala overalls ezimu ng'obalaba jukira babawa ettaka we balina okubeera nga bakampinze. Kati ate bayite mu basitizen fe ab'omulugube tugule batugulengako ettaka we bazaalira eno abaana ekitegeeza abaana baba bataddeyo bayiki abaana baba bazaddeyo by birth. Era twali emabega eyo ministry oba World Bank yayimirizaako ku oluguudo lwe zitkamwenge eyo munda eyo nga bagamba nti bagenza okwekenneenya abawala bonna abasoma abato bafunye embuto nga bagamba nti kirabika abachina baali bakola oluguudo batuusangako buliisamaanyi ku bwana buno. Kati we baleetanga abachina ne babayimiriza mu maaso ne bagamba akaana k'obuwala ani yakutte nga bonna bafaanagana tasobola baawula. Kati kasabazaalira eno abaana baabwe abaana baba batuuze beeno baba tebakyagenda kati baba bakola eno project nga neeri bakola kyova olaba bwe baba bakola ebintu tebakukkiriza gwe kulaba oyige. Kati balina ekintu ekyo mu China batandika njukira nabagamba 2014 nti batandika ddaba okusitowalinga oxygen. Okitegeera kuba kati bafuna kye bayita smog ng'omukka tegusibwa bulungi omukka oguli fresh nga tebagulina. Kati bapaakinga mazzi bagatwala kyova abali mu ntobazi zaffe fresh water gagenda nga ffe tuli eno tusinise mannyo. Okitegeera zino zonna ensonga tulina zimanya. Kati obuzingo obwo bwa Senkanku Japan yali eroza bagenda buteekako abantu kuba bw'oteekako abantu osobola okujja n'obagobako muve ku buzinga bwaffe n'obalemesaako obasireteninga n'oyisangawo ennyonyi z'amagye ne zibeera nga zibawugganira. For example nga America we yazikozesa mu Vietnam gye bayita Operation Quick Speak nnyonyi ne zibakubira nga engeri gye bakola mu Guantanamo bo nga bakutte mu musibe kasaba kwambazaako juti ya blaka ku mutwe bakuteekako headsets jukira oli ku mpinga emabega tewejjaako headphones ezenene. Kati headphone ezo ziba za Bluetooth nga zikuba music akutuka oluyimba olwa CD nga weluyimba lusikatira kati sound eyo etama emalako emirembe. Kati basobola ng'ogikozesa ne mu nnyonyi ne mubeera nti musobola kwebaka ekiro zibawugganira zikuba music omubibibi bwe bityo ne mubeera nga mwina kyebayita sleep deprivation baba bajjako okwebaka they deprive you from your sleep. Kati China yo kye yasooka okukola era nga ba strategist nkugambye balina dda ba strategist abangi bo bateekako besi z'amagye. Kati we bateekako besi z'amagye kiki kye kitegeeza gwe situla akanyonyeko okaleete mboze kutiisa eno kubanga ab'amagye kasa bakuwa warning ne bakuwa IFF identification for all friend oli mulabe oba oli mukwano gwaffe kasita ogaana okurespondinga baba bagenda kukuba bukubi oba ojja kuwulira zisam surface to air missile oba stinga ng'ekuwanuddeyo waggulu. Kati kyekuteekawo amagye ne bateekawo base ttaka eddala ne balirekawo kati bajja kurisetolingako abantu baabwe. Okitegedde? Kati tolina bojja kugobako bantu abo ng'abaliyo magye ekitegeeza oba ozze to confront the military oba olumbye magye ekitegeeza baba bagamba naffe twakubye nga tumanyi there is an imminent attack kulumba eriffe. Kati ke kakodi yako naye nawulira wano eggwanga lye Uganda n'obuzinga bwe tukayanira ne Kenya omukulembeze yagamba tugenda teekayo satellite monitoring up to now hakuna.
naye nga abatanzania bajja Kenya ne bayingira ne waffe ne bavuba ne bana Uganda ntuyingira eri ne tuvubayo nnyo. Uganda egamba obuzinga bwayo. In fact Uganda yagamba okay obuzinga kala kazinga kamwe naye amazzi gaffe kuliko bavubi. Strategically singa oteekayo amagye oli talina watandikira. Buli webaagala confronting mubadde mulumba military base yaffe nekola it is retaliated ngefayalinga. So Japan oba China kyekozenga. Okinorotoshima buno buzinga buli located kilometers 1,074 Maserengeta ga Tokyo. Kuliko ekyalo kirina administration yakyo kye bayita bakita Ogasawara village. Bo bakibalanga it's part of Tokyo. Era ge matwale ga Japan agali mu Maserengeta ebuziba ennyo. Japan yazimbako ebizimbe ebiri permanent ku njazi mu kifo ekyo era claiminga okubanga it is an exclusive economic zone okwetolola Okinorotoshima mu ggwanga erya Japan. Eggwanga erya Japan briefly kankugambeyo kino ly'eggwanga eritayina kya bugagga kyonna. They don't have any mineral ng'ogyeko ku ttaka. Kye bandifunye ekirala yandibadde koolo naye sente z'omuteekamu omusima koolo oyo waliwo yaŋŋamba Kampala naŋŋamba koolo aboti gaba manda mazungu koolo gabanga manda ne gasimibwa kyabugagga kisimibwa mu ttaka. Kati sente z'oteekamu sima nyingi okusinga nga oguze buguzi. Tebalina kya bugagga ne ba producinga amamotoka engoye nothing. Babibba ne biva wano Congo, Uganda, Zimbabwe, Somalia ne batwala ne bakomyawo nga biri ready. Nga bw'olaba ne China eyo, China yesinga mu nsi okuimportinga amajani, yesinga okugula amajani nga yo agatali nti gali ready wabula ge banoza obunozi. Kyokka ate era mu nsi yonna yesinga okuexportinga amajani. Sente zegatunda yejja negakujjako negenda ewaayo nga gavudde wano ewaffe wano Fort Portal negenda neteekako just akagambo China green tea nga bagiwa sente nyingi okukamala naye nga amajani tegakulira mu China ga wano. Just the name label jokka. So kati bwe tulaba wano mu matwalo ago ge balinga abakayanamu gali mu njaziyazi eri mu South China Sea eyo waliyo amafuta mangi ne gaasi. Newankubadde China enjazi zino gye badde eyisa emmeri yaayo oba eryato lyayo n'ekyombo nga likulula kebo mu mazzi okuketa, ebitundu ebyo China tegamba byayo wabula wansi wa United Nations Convention on the Law of the Sea, amateeka aga United Nations agakwasaganya ku byokunyanja ku masemayanja luva okwaya neneeyisa yaakwo. China akazinga ka Okinorotoshima egamba nedda sika Japan kuba kali wala nnyo eri. Anyone asobola okugenda n'akakola ki n'akaclaiminga kasitaba nga asobola oketwalira. Nga 17 twalabako cabinet secretary ow'eggwanga erya Japan ayitibwa Yoshihide Suga. Yoshihide Suga yategeeza olukuŋŋaana lw'abannamawulire China tulaba ebyombo byayo bitandise okusembera nga biringa bagamba nti bakola scientific study oba survey. Naye this is not a scientific survey kubanga amaato agaliwo they are military vessels. Era n'ayongerako
ku nsonga eyo nti bali kuwalaati era olunaku olwaleero Japan egamba nayo eri jukira Japan bagiteekako gye bayita pacifist constitution n'endagaano eyo gye bagiteekako nga bamaze gisuulako fat boy nga bagisuddeko nuclear weapon ku Hiroshima ne Nagasaki atomic bomb. Constitution ya Japan amagye gaabwe tebagakkiriza kuvaayo nti gagende galumbe gakube eggwanga liri oba eddala. Amagye gaabwe gasigala in defense. Naye ono Prime Minister Abe Shinzo wampaka nnyo atandise okwagala okyusa constitution ng'ataddemu obuwayiro nti singa eggwanga nga kwano lya Japan singa baba balirumbye Japan yaddembe okulwanira ku saidi y'eggwanga eryo wansi wa komandi y'amagye g'eryo eggwanga lye baba balumbye nti singa America eri mu kulwana Japan erina okujerwanireko America naye nga bakomanda ba America kuba Abajapani bano batabu batemu nnyo kamala bayisawo ojja kulaba engeri Pearl Harbor eyo biwero tonyumya balina gye bayita 5-day war kye bakola Abamerika mu Philippines ne babasimira 5 ne babayingiza munda basima omukutu nga 5 ne batandika ba left right shot Korea shot mbona babakomandinga bayingiremu kyokka ngeri munda bataddeyo drum za oil magye gonna ag'Abamerika ne bagayingiza omwo nga 6 olwamala atera ne basiringako ne drum endala eza oil amagye ne gabeerayo mu gali gasobola okufiirayo nga gasuffocating nga gazidde naye Japan netakomaoko nesuulako era nako bomu negokyezaayo. Twabalabako mu Nanjing mu China tekolagana n'Abajapan kuba bagiisa bubi nnyo era oyinza mu bifo bye bakola nga mu Hong Kong bali batabbu nnyo Abajapani barepinga batemako emitwe kubanga balina enkola eyo ey'ekisamulaayi. Mulimu bajjena abakompitinganga nga babala mitwe nakatema 7 nakatema 8 competition ya mu Nanjing ani asinze okutemako emitwe kati olw'emitima gyabwe egyo nti bo at least okuswala boonoona kyopola mission we mulema akola sebuku ne yeefumita ne yejjawo. So tradition yaabwe nti abo bafudde mu kitiibwa kati kitegeeza bo ogenda ku lutalo tebagamba nti withdraw ejje lyegundi litukubye nnyo katudde emabega saving at least kyajja n'ababalukiramu oba n'ayonoona. So kati obunkenke bano tebakwataganira ddala bwe bagenda mu Korea bagiyisa bubi nnyo Abamanchuriya nga babatwala ne babakozesa obuddu. So kati China yegambe monitoringa movements za Japan yagala kyusa ndagano ya constitution etandika okubanga eta amagye gaayo okwetaayaaya mbujo kyekola it is monitoring nga na America we monitoringayo mu Okinawa kyekyabateesayo besi zaabwe. Kigambibwa ekyombo kino ekyaba China bakiyita Dayang Yihao kya tons 15,600 zetani zekizitowa ezo ziba kilograms obukadde 5 n'emitwalo 6. Warship it's a military scientific warship ekola tetuyita marine military chemistry MMC bya mu mazzi nga bya science owa kinamagye omulala ba biological omulala ba acoustic research mu mbeera bwetyo era nga kigambibwa eryato eryo libadde nga lyetooloola mu bitundu ebyo. So bwe tugenda okwekenneenya obuzinga bwonna obwetoolodde awo mu Senkanku Okinawa mu kifo ekitibwa Ishigaki obwo bwonna bulimu nnyo ebyombo ebiseeyeeya eby'amagye amagwira agatali ga ggwanga lya Japan wabula nga buli omu alinga aketawo. Waliwo emabega mbadde nga nina documentary gye ngoberera bagita Coming War on China. Osobola ogenda ku mutimbagano n'oginoonya Coming War on China. China egamba ebyombo bino we balinnya ebibuga byabwe ebiwanvu nga bali mu Shanghai nga bavuddeyo nga bali eno mu Hong Kong nti
we batunula n'ebitangaza byabwe balaba amaato n'emisinga gya America ne Japan nga bonna batunuza mu China nti kati nayo kyekola okusembeza emmeeri zaayo singa oba okasuka ku mainland zino ezaabwe ez'okumagye zikubirawo mu bbanga ne bitasala genda waabwe. That is the claim gye bali mu kwogerako mu mbeera bwetyo. So ekibiina kya United Nations Convention Law of the Sea tekirikogonaizinga save zitakkiriziddwa mu kifo ekiri economic zone ekyeggwanga eddala tebakukkiriza, wabula China yegamba Okinawa Toshima obufu obwo it is not an island, it is a shoal. Gulinga lwazi lwayitamu buyisi ne lugendako ettaka ne mazzi nga sirevu ekendedde, era si kizinga nti teritole y'oli kali kabanga kali mu mazzi. Era bagamba ebyambo byabwe bikola research tebeetaaga permission na lukusa kuva mu Japan mu mbeera eyo. So foreign spokesperson owa ministry ey'ensonga z'ebweru omukyalo oyo mu China gwe bayita Hua Chunying agamba luno lwazi teruconstitutinga kubeera kizinga, era buli muntu asobola okugenda n'akolako research, era China eringa enoonya engeri gya we call it a feint a comply mu lulimi lwa kinamateeka engeri gyekitafutamu tekituukiridde ku kiki kye mukiwa. Era bagamba we ba Beijing ericognizinze ekifo ekyo nga as an economic exclusive economic zone, ekyo kijja kuba nti kireese obuzibu ku abo abalina interests mu kunoonyereza ebiri mu nnyanja seabed resources ewamu nekye bayita OMS overall maritime strategy. China eno mu kutuukiriza ekirooto kyayo kufuuka naval power kirimanyi ku nnyanja etandise okukozesa strategy mu lulimi lw'amagye tugiyita AAAD oba kiyite triple AD. What does that mean? Anti-access area denial. Anti-access area denial. Tetukkiriza kutuuka ku kifo ekyo era tuwakanya kugamba nti kyange. So it's the anti-access area denial strategy. Era egamba amagye ga America galina okuba nga completely gabeera expelled bagagobe mu bifo ebyo mu buzingo bwe obusooka obujja bwetooloola bwe butyo. Obuzingo obwo obumu China bwerinako bwe yawamba obuva mu bitundu ebya Kyushu okuyita mu buzingo obukola era olujegere Sparta eryawo oba archipelago, obuzinga bujja bwegatta ne kesemberera kali obuzinga obuyitibwa obwa Ryukyu awo, era Taiwan America zeyingizaamu ennyindo zaayo, era obuzinga obumu Philippine bwegamba nti nayo bwayo ewa Rodrigo Duterte no nonsense president oyo okuyita mu East China Sea ne South China Sea awo wonna. Era bagamba bali mu kuuma amagye ga America butabasemberera kuba emizinga bagitunuze ewaabwe naddala eri mu kazinga akamu okuva mu Ogasawala, obuzinga bwa Ogasawala okutuuka mu Guyamu. Akazinga kaka Guyamu oba base ya Guyamu awo we babeera zikawundo America weziina Northrop Grumman kawundo bozisanga awo mu Guyamu. Era bw'ozaalibwa mu Guyamu bamutuuze wa United States of America naye temubana oba gavana oba ki temulonda abo, olonda president yekka. Kati awo bano bo bagambirawa mu Guyamu ye wali kawundo ate zizo za tabu ziri awo mu kyalo ekya Kamoro
awo tujjukira mu Ssematalo owookubiri entalo ezaalwanibwamu Amerika wo yawambirawo. Kati omuntu nga olaba ennyonyi zenkubi kawundo esuula nuclear weapons. It's a bomber lwakuba nagamba terwana yo weba mu bbanga terwana. It's not a fighter jet terwana. It's a bomber ekuba ground. Ekola carpet bombing wansi. Ate esuula nuclear weapons. Za tabu kawundo ezo oba zibbitu n'amafuta gaayo esitula amafuta gazitowa kilograms emitwalo 46 bagabala mu kilograms tebagabala mu capacity. So obuzinga obwo America inawo besi zaabwe kawunda wo weziri. So kati ono agamba fete tujja kukkiriza naffe tubeeraawo. Tujamu eyo Japan yagiwambako 1941 nga bakasekula Pearl Harbor naku z'omwezi 8 December. America kwe kujja n'egiwamba n'egyeddiza nga 21 ogw'omusanvu 1944 bayita Liberty Day oba Liberation Day. Babeera bajjukirangawo ne basijaguzaawo. Kati bwe bajjaguzaawo America ekuba amasasi mu bbanga nkola ng'ey'abatujju babalula zi rockets enkadde. Yo China egamba we have to monitor singe mwesoba ne mubaamu omu kuba jena ine timu eri China n'akasuka bukasusi. What happens? So we are there to monitor mu mbeera bwetyo. So bwe bunkenke obuli awo mu bitundu ebyo ebya Japan ne China. Era nga China eno amagye gaayo etandise gateeka ku mazzi okwo mangi nnyo kamala ezimbira ddala zi warships ne destroyer. Nalaba bo destroyer bazizimbira emyezi 2 ng'ewedde. Destroyer lyato lya tabu nnyo likuba submarine kasali sensinga sona lizikasukayo wansi eyo. Ate lina ne ze sea to sea missiles ne sea to surface. Kuva ku nyanja nga likuba lyato eddala oba okuva ku nyanja nga likuba ku lukalu. Tabu lisobola n'okuinterceptinga missile oba missiles ezimu kasita ziyita mu flight path yazo weba nga lisobola otuuka mu range eyo likasuka otuuka mu range eyo. So libeera lisobola okwasaganya ensonga eyo. Nga tugenda mu maaso katugendeko mu ggwanga erya United States of America ndyoke nkomewo ngende n'ewalala gye tujja okgenda.